Omulembe ogumu gutegekera omulembe omulala, era wabeerawo abantu abasalawo okutegekera abalala. Ne mu mpya ze tuvaamu eyo, bwe musanga oluggya nga lw'amaanyi, nga abantu basobola okukola ebintu eby'enjawulo, batambula, ebiseera ebisinga tegaba maanyi gaabo be mulaba abo mu kiseera ekyo, naye abaabasooka baba baakola omusingi ne bateekateeka ne bateekerateekera abo abasobola okuguyimiriramu, bagwewaaniremu era bagutambuliremu. Naye omwoyo ogusobola okukola ekintu ng'okikolera omulala si kyekintu ekyangu, naddala mu biseera bye tulimu bino, ng'omuntu asooka kwebuuza bw'alya, bw'anaafuna ne bw'anaayitirawo. Era kyetuze tugamba nti ffe kyetuva tutakola bintu bibeerawo kiseera na bya buwangazi oba bisukka ku mulembe gwaffe. Lwaki? Kubanga ffe twagala okusimba ebijanjaalo oba kusimba kalitunsi, ekibira oba emiti emirala emyangu oba ebintu ebirala ebyangu mwe tusobola okulya, naye nga twerabidde nti buli lwe tudda ewaffe ne tutuula mu kisiikirize ky'omuti ogwo, oba muyembe oba muwafu oguli awo, gwasimbwa abantu be tutaalabako, naye abakisuubira nti oba oli awo abalijja balyetaaga ekisiikirize ne basobola okulengera mu maaso. Olwaleero obuvunaanyizibwa buno si bwabo be tulowooza nti bali waggulu, si bwabo be tulowooza nti bali wakatikati awo, wabula ate era si bwabo bolowooza nti bali wansi eno. Bubwo gwe nange okulaba nga tuddamu okuzimba nate omusingi ogusobola okweyagaza abo abaliddawo.